Twebaza Omwoyo Omutukuvu kubanga ali wamu naffe. Kale bwe tunaba tumaliriza ebigambo bino tujja kusaba wamu mu kukkiriza Katonda abinyweze era tukkirize akole era afugire mu ffe. Endako yongera okwogerako gye muli eri obuweereza buno lunaku olwaleero. Tweyongera okutegeera ekifaananyi ekigazi okusingako ku ekyo oba oliawo kye tumanyi. Tufune ekifaananyi ekigazi ekisinga ku kye tubadde tulina oba kye tubadde tumanyi. Saba Katonda ffenna atuluŋŋamye yeyongera okwogera naffe, yeyongera okugaziya entegeera yaffe. Era mwebaza nti okuyita mu wiiki talekedde awo asigadde ayogera naffe mu ngeri ez'enjawulo. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Nga bwe nabagamba mu kusooka, bwe nasooka okufuna erinnya ery'obuweereza buno oba omutwe gw'obuweereza buno Trinity Embassy, saakisaako nnyo birowoozo kuba nange saasooka kitegeera lwaki. Saakisaako birowoozo. Omwaka 2017 oba 2016 ekimu ku ebyo nja kujjukira bulungi 2016. Saakisaako nnyo birowoozo kubanga nze omuntu nali sikitegedde. Naye oluvannyuma ennyo mu mwezi Katonda zaakigaziya mpola mpola ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omunaana omwaka guno gwe tulimu. Katonda yeeyongera okungaziyiriza amakulu gaakyo nange ne neeyongera okukola ki? Okukitegeera. Newankubadde teganna gwaayo naye ng'ekitono kye yampaako nze neeyongera okutegeera. Saba Katonda nammwe yeeyongera okubawo okutegeera okwo. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe naadde nga njogerako n'omuntu omu wiiki eyeewedde tweyongera okuttaanya ekyawandiikibwa Katonda kye yampa mu mwaka ogwo bwe nali nga ngenze mu kusaba. Ate Katonda ne mpulira nga akyetaaga okweyongera okwogera naffe era mu kyawandiikibwa ekyo kye kimu. Ebiseera ebyo nava ewaka ne bwe twali tusula tewaali waffe baali batusuza, naye nava ewaka ne ntambula ne ŋŋenda nga nange gye ŋŋenda nali simanyiyo ebiseera ebyo. Baali tubeera bwegere mu kito naye nawulira nga Omwoyo wa Mukama annuŋŋamye okuva ewaka ne ntambula ne ŋŋenda. Bwe natambula ne ŋŋenda twalina ebizibu ebyali ebingi ennyo nga bitutabudde nnyo ng'abaana b'abantu mu bulamu bwaffe. Kale nze mu kuvaawo ewaka nalowooza nti mbeera yensusseeko. Naye oluvannyuma ennyo nkitegeera nti Omwoyo wa Mukama yali ayagala ntambula enveewo abeko ebigambo by'ayogera nange era ebigambo ebyo byali bifaananako bwe biti. Mu kifo gye nange natambula nga simanyi gye ndaga ne mpita mu bifo bingi ne mbaako ekifo ekimu kye natuukako nga kirimu ekkanisa. Ekkanisa eyo yali ya bibaati era ne bwenzireyo kati basobola okunzijjukira mu mwaka ogwo 2016. Twali tetunaba na kuzaala Luisi. Bwe ntuuka mu kifo ekyo ekkanisa yali ya bibaati ya full gospel nga siira n'omu gwe mmanyiiwo. Essaawa zaali zaalwaggulu ng'obudde bukwatidde essaawa ng'emu. Omwoyo wa Mukama n'aŋŋamba nnyingire mu kkanisa eyo. Ennyingirawo nga tebammanyi. Natuukawo abamu ali mu bakwaya osijjukira kale baaliwo bantu bakwaya ndowooza. Nasangamu omwami omu ennya lye ndyerabidde naye nga bwe mutunulako mumanyi nange mumanyi. Ne munnyonnyola ne mugamba nzize nsaba kusabirako wano. N'ambuuza ogenda kusaba bbanga ki? Ne mugamba simanyi naye nsaba kusabirako wano. Kati ye Nnannyanjula eri banne ng'Omwoyo Omutukuvu yamuluŋŋamya n'abasaba banzikirize mbeereko mu kifo ekyo nsulewo. Si byangu nnyo okusula mu kifo nga tebakumanyi kubanga mubaamu ebyuma byabwe ennanga. Abantu abamu bajja bambi ne babba ebyuma by'ekkanisa naye ne banzikiriza ne nsulamu. Nasulamu ennaku sijjukira bulungi oba zaali 3 ndowooza oba 2, ndowooza zaali 3. Nga ndi mu kifo ekyo nga ne mukyala wange tamanyi wa gye nali ndaze. Naye ne mbeerawo Katonda n'ayogera nange ebigambo bye natwala ne mbiwandiika wansi era mbakuutira nnyo okwemanyiiza nnyo ekintu ky'okuwandiika. Ne bwe wayita ebbanga ddene nnyo tojja kwerabira. Nawandiika ebigambo ebyo wansi
era nenzirayika nengula ekitabo ekipya ng'ebyandika ebitugamba nti alina okwolesebwa akuwanike ku bipande akutimbe. Nenzirayika nempita mukyala nga wandika bulungi okunsingako, ne mugamba wandika ebigambo bino, n'abiwandiika ne tubivunula ne mu Luganda, ne mivunula mu Luganda, ne mugamba ne mu Luganda wandika bwoti, nassaako ebyawandiikibwa ebyo nga byali binnyonnyola ku buweereza bwa Trinity Embassy. Sijja balimba, nali sikitegeera. Naye Katonda ebigambo bye yaŋŋamba byali bwe biti. Byali mu Makko essula ya 16 olunyiriri lwa 15. Yagamba nti kyandikibwa kino ffenna tukimanyi, era bw'okisoma kiyinza obutakola nnyo makulu gy'oli, naye ebiseera ebyo nange nakisoma nga kiri ng'ekyawandiikibwa ekya bulijjo, naye buli lunaku olukya kyeyongera okufuuka ekyawandiikibwa ekitali kya bulijjo, era nzikiriza Katonda ngenda kweyongera okukitegeera, naye nsaba tukitegeerere wamu. Saagala kutambula nzekka, kuba Katonda yakimpa n'akineesigisa ku lwange ne ku lw'abalala abangi be simanyi. Mukama yeebazibwe. Mark chapter 16 and verses 15. We are going to begin from 15, 17 and then 18. Mukama ffe yeebazibwe. Yes, the same scripture is in Matthew, but let us read this one with Mark 16. Ebigambo bino Kristo yamala ebbanga ku nsi ddene nnyo ng'ali n'abantu be yali nabo. Bwe yali ng'agenda, ebigambo bye yasembayo okubagamba bye bino. Yabayisa, eno gye bayitanga ebanga graduation speech. Yabayisa mu series of teachings and learnings for a purpose. He told them when he was leaving. And that is our purpose. Bwe yali nga tandika obbayita nti follow me, I'll make you fishers of men. Now here we underline the word fishers of men. Teyakinnyonnyola gwe yakigamba. Teyamugamba by fishers of men I mean this, no. Yamugamba muvubye, mukutte ebyennyanja bingi, musanyuse. Kuba Yesu yagenda okujjanga bukyanga bukeera ku makya tebannakola ki? Tebannavuba. N'abagamba muddeeyo musuule wali wennyini. Bamutunulira tebamutegera. N'amugamba naye awo w'otugamba obwedda we tuli, naye tebyakoze. N'abagamba muddeeyo awo. Ne baddayo ne bakwata ebyennyanja bingi, n'abagamba nedda kati bwe munangoberera ngenda bafuula abavubi b'abantu. Nzikiriza tebakitegeera, naye baasalawo ne bamugoberera, ne bamwesiga. Mukama ffe Yesu yeebazibwe. Naffe nsaba twesige Yesu kubanga gy'atutwala amanyiyo, tagenda tubuza. Ekyo yakitusuubiza. He said, I will not lose even one of them. Mukama ffe yeebazibwe. Yagamba kitaawe nti the sheep you've given in my hands, I will not even lose one of them. He's not going to lose even one of us, even the youngest of us, even the oldest of us, even the most sinful of us, of those that God gave him. So let us trust him. So bwe yabayisa in the series of teachings, eventually when they were graduating to go into ministry, he told them these words. And these words, ye mission, eyaleta Kristo. We are a product of the 12. It is the 12 that walked with him and asked him questions even at a time when he was going to sleep. They bothered him. Ngagenda kwebaka ne bamubuuza kati kino kye wayogedde tusaba oyongere otunnyonnyola. Ffe tufuna message eri broken down to the tiniest part, to the finest piece that we understand because of these 12. So we are a product of these 12. Now these 12 were chosen by Christ for a particular mission. And when he was leaving, the graduation speech was in Mark chapter 16 and verses 15. He told them, after all the teachings they went through, even when he was there, n'abagamba n'okusiiba temusiiba, bwe naagenda mujja kusiiba. First be with me. Kuba baali bapakuka ntwabitwera kusiiba n'abagamba temupakuka step by step. First be with me. First understand why I'm here. First understand your mission. Mukama yeebazibwe. Twetegese tusome graduation speech. Kansuubire ffe tetubuuse madaala. Tuyongere okubitegeera. Bw'owulira nga obulamu mu kukkiriza ne mu kutegeera,
Bayibuli egamba ani aweebuuka mu magezi asabe Katonda atamma. Saba Katonda atamma ajja kulungama. Kwa essaawa eno ngenda soma graduation speech naye simanyi oba mathematics buli omu yamuyita oba SST buli omu yamuyita ne English n'ebirala. Kati kitegeeza ati newankubadde tugenda kusoma graduation speech tekitujjaako kusoma mathematics na English na science na buli kimu tukole tukiyite. Kitegeeza ki? Kyova olaba osanga nti n'omubuulizi w'enjiri akoma mu kanisa n'atuula ne bamuwa ekigambo. Ekyokuba nti ababuulidde enjiri ne balokoka bangi olw'okuba nti ebyamagero bikoleddwa tekitegeeza nti ye takyetaaga kukola ki? Kulya. Mukama yeebazibwe. But at this time tugenda kusoma graduation speech. Tejjaako kuba nti naffe tulina obulamu bwaffe obw'omwoyo bwe tulina okukolako. Naye Mukama kye yaŋŋamba ekikwatagana ku Trinity Embassy ng'obuweereza kye kino. Mukama ffe Yesu yeebazibwe. When I say Trinity Embassy, I'm sure it is not making sense before. Okiwulira bwoti naye tekinaba kutuula. Nze kyatuulamuko ndi yaddeko. I understood one part so well. Ng'omwoyo bwe yambikkulira. Ku lunaku lwe mbagambye nga 14 omwezi ogw'omunaana. And the other part was so big that I felt I'm not yet there to understand it. Era nakwata peni yange ne mbanga awandiika ne mpira omwe mtukuvu ngamba soko simbe wakati. Bonobo tuseewo awo nja kunnyonnyolawo. Mukama ffe yeebazibwe. Ekitono kye nategeerako ngenda kweyongera okukibamenyera nammwe. Simanyi oba tunasobola bimalayo leero naye tugenda kusobola okusomako kye tunaaba tusomye. Bino nno mbibagamba nga tweteekateeka olw'omulimu Katonda gw'agenda okukola. Mukama yeebazibwe. Omulimu Katonda gw'agenda okukola ye yagumanyi bwe gwinkana obunene ne bwe gufaanana naye nkukakasa nti omulimu munene kubanga kiri byawandiikibwa. The harvest is big. Naye obuzibu abakozi be baki? Be batono. Yeetaaga abagenda okungula tubeere bangi kuba harvest yo nnene. Ekyo Kristo yakiraba dda. N'olwekyo mbagamba nti omulimu gwe tugenda okukola si mutono. Omulimu munene nnyo. Abulaffe tetumala. Mukama yeebazibwe. Tetumala kukola mulimu gw'ayagala kukola kuba munene gutusinga. Naye bwe twetowaza ne twewaayo wansi we agenda tukozesa ekyo ye kyanaaba asiimye. Okay, Mark 16. Yesu ng'agenda nga tannasitula abagamba. And he said unto them, Go you into all the world and preach the gospel to every creature. Mukama ffe Yesu yeebazibwe. Yali ayogera n'Abayudaaya. Yesu yali amanyi ensi bw'efaanana. But he chose the 12 as a species, as an example. N'abatuma bajje babuulire eri ffe Abanayuganda. Naye tewaayita bbanga ttono nnyo eggwanga eryo ne likubibwa nnyo ne basaasaana. Ne basaasaana ne babonaabona mu nsi muno okumala ebbanga. Naye abamu ku bo ensigo already yali ebalimu. Yabagamba mugende mu nsi zonna. Go you into all the world and preach the gospel to every creature. Underline the word creature. He that believes and is baptized shall be saved, but he that believes not shall be damned. And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink and any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick and they shall recover. That was the graduation speech. Then Marko n'amaliriza ng'agamba, So then after the Lord had spoken unto them, he was received up into heaven and sat on the right hand of God. And they went forth and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word with signs following them. Amen. Bwatyo Mukama waffe bwe yaddayo bye bigambo bye yasembayo okwogera. Mukama waffe yeebazibwe. Ebigambo bino biri so plain nga tubiwulira, naye amaanyi
ga Katonda nga gatudde mu ggwe n'abikugaziiza n'otuula mu njiri eno neefugira munda mu ggwe nnene nnyo era nga zinnyo n'okusinga bwe tusobola okulowooza. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. So bwe nawulira ebigambo ebyo era still ne sibitegeera, Katonda kwe kumpa omutwe gwa Trinity Embassy. Bwe yagumpa nannyonnyola ekigambo embassy, nampa obudde okusobola okukitegeera. Mukama waffe yeebazibwe. Okay, so Katonda bwe yampa ebigambo ebyo nampa okunnyonnyola okw'omutwe gwe yali ampadde. We all know embassies ku nsi kuno. Mukama waffe yeebazibwe. Okay. Sitaani alina effujjo. Embassy kiba kitebe kya nsi eyo gye kikiikirira. Mukama waffe yeebazibwe. Embassy ebaako n'ekifo gyekiikirira oba ensi gyekiikirira, era nga bw'otuuka ku embassy y'ekifo ekyo mu nsi eyo mw'oba oli oba otuuse mu nsi eyo bwe kiri, bw'oba oyagala kugenda e Uganda mu bumpimpi, olugendo olusinga okuba olumpi okutuusa e Uganda, ova wano n'ogenda Abu Dhabi, kasita oyingira mu geeti eyo ya embassy oba otuusa e Uganda. Era amateeka gonna agafuga awo, mateeka ga Uganda. Era bw'otuukawo osanga flag y'ensi eyo ng'ewanikibwa ku kifo ekyo. Era bw'oba ne omukulembeze w'eggwanga ng'omwaniriza ku mukolo gwo wano, n'akusindikira ambassador wa Uganda mu nsi eno, totoma, omukulembeze abeera azze. Kubanga ambassador oyo mu nsi muno gye tulimu mu UAE wano, ambassador oyo akiikirira omukulembeze wa Uganda. Omukulembeze wa Uganda w'atali, ambassador oyo w'abeera, omukulembeze tuba tumulabye. Mukama waffe yeebazibwe. So, if an embassy is a property of that entity that it represents, Katonda mukunda ng'ekigambo ekyo n'andaga nti okuyita mu ffe ayagala kuzimba embassy, ayagala kuzimba obuweereza obutali bwa mwana wa muntu wabula nga bubwe. Mukama waffe yeebazibwe. Not someone's church, not my church, but he wants to build a ministry. Ayagala kusimba obuweereza obutali bwa mwana wa muntu yenna wabula nga bubwe. Nga bubwe okuva ku bigambo ebyogerwa, okudda ku nnyimba eziyimbibwa, okudda ku mazina agazinibwa, okudda ku ssente eziweebwayo, okudda ku buli kintu kyonna ekikolebwa mu kifo ekyo nga kike. Si buli buweereza bwe tulaba nti bubwe. Waliwo obuweereza obw'abantu, waliwo n'obuweereza obwa sitaani, wabula nga bwefudde ng'obwa Katonda. Kiyinza okuba nga ekinene nnyo ekiri over exaggerated, naye ng'ate Bayibuli ekyogerako,
nti Sitaani yeefuula okuba malayika w'omusana so ng'ate sikyali. So waliwo obuweereza bungi nnyo bwe tulaba bw'osobola okulowooza nti bubwe naye nga si bubwe. So mukyo naŋŋamba nti ayagala okuzimba obuweereza nga bubwe okuva ku mirandira, ng'obuweereza buno tebuliimu magezi ga mwana wa muntu wabula magezi ge. Embasi yonna nga bwe tugambye nti eba property ya nsi eyo, eba yaayo yonna, temubaamu kya mwana wa muntu. Ne bw'oba nga waleese ekintu nga kikyo n'okiteekawo ekikopo ky'omu ofiisi eyo, bwe basalako baba basazeeko property ya Uganda. Era omuntu singa akuba bomu, they have bombed the property of Uganda. They don't care what was inside there. It is Uganda. Mukama ffe Yesu yeebazibwe. So ne tuba nga ffe abaana b'abantu titulina okweteeka ku level, tulina okwetowaza ku level Katonda twesiga okutuuka ku ddaala eryo. Ekintu kye yasooka okuŋŋamba neeyongera okukitegeera nga kye kintu eky'enjawulo kye nawulira okusooka nti ekkanisa oba obuweereza, nze yaŋŋamba ekirina osooka okumbeera mu bwongo kitebugenda kubeera bwange. Era ekyo munze kyatuula era nkimanyi tebugenda kubeera bwange. Buli lw'olowooza nti no obuweereza bubwo, bw'owulira ekkanisa yagiwandiika n'agiteekako n'omusika ng'omusika ye mwana we, nga si nti omwoyo bwe yamuluŋŋamya naye ng'ekkanisa yiye. Mukama yeebazibwe. Era ekkanisa osobola ogituukamu nga byonna ebikolebwa n'enkola yaabyo otunula n'olabirawo nti ekkanisa yiye. Nga ne mu kkanisa omwo n'otuuka ng'erinnya lya Omusumba livuga emirundi 10 ng'erya Yesu tonnaliwulira. Nga bwe wabaawo ekyamagero beebaza Omusumba emirundi nga 9. Twebaza man of God, twebaza man of God, prophet man of God, ne twebaza man of God kubanga namala emyaka 9 nga sizaala, naye man of God oyo twebaza Mukama man of God kubanga zibinayisa man of God bwe yankwatako ne mpulira nga ddala prophet man of God Mr. So and so ate taito zonna obeera olina ozimalayo era nga mwebaza kubanga singa si ye banange nze man of God nze singa saazaala kubanga oyo man of God gw'olaba ne bwantunulako bw'ati era nze nebaza Mukama man of God kubanga oyo man of God oluvannyuma ennyo ng'amaliriza agamba ekitiibwa n'ettendo tubidizaani natula nga mutuufu man of God ye ayodde alidde show ayodde ebitiibwa bya Mukama byonna. Mukama ffe yeebazibwe. Ekyo Mukama n'aŋŋamba tayagala buweereza bufaananako bwe buti. Ngamba njagala obuweereza nga it is my property, it is mine. Ng'omuntu ne bw'ayingira bw'ati afiiringa presence ya Mukama so si presence ya musumba. Kyekyo Mukama kye yaŋŋamba kyayagala okusinga. Mukama ffe yeebazibwe. Nga ne bwe mujja mu kanisa mujja muze kusisinkana Katonda so si musumba. Nga temutya musumba naye nga Katonda. To plant a church, an embassy that is God's property. You see those people at the embassy in UAE? They know the principle. Era oyo ambassador oyo mulaba waali awo ne bamala bamugamba nti Museveni ayingidde ku gate wali. Atandikira okankana oba tokyalina bitiibwa because that is a property of the government of Uganda. Mukama ffe yeebazibwe. It is not your property. So Katonda buli muntu gwagenda okungattako nsaba ekyo kimutuulemu era nsaba tukitegeere nti ne bwe luba luyimba nga lusituse mu buweereza obwa Trinity Embassy, it is an embassy of the Trinity, not your embassy. If you want to build your embassy, go and build it somewhere in your house. Saba Mukama mpe ekisanzimbe ennyumba nga nnene mbeere n'ennyumba yange mateeka gange gonna nga teeka eyo benjagala okukola mbikolera eyo
nvengayo ng'omutima gwange gumatidde zije mu nyumba ya Mukama nga sirinaamu ate Mukama ate no embassy yange njikole waka ngayo abatumwine eri eyo enyumba ya Mukama enyumba ya Mukama. It is going to be a property of the Trinity. Now Katonda yangaziyiriza nnyo party ya embassy nengitegeera, party ya Trinity nangamba nsooke nange neetereze amafuta agajja gantwalamu. But I will continue to enlarge for us the part of the embassy because byangamba bingi nnyo era byonna nembiwandiika. So when we shall be done with the part of the embassy, we shall go to the part of the Trinity. Omwoyo wa Mukama atuwadde ekisa nakyo akitugaziyirize kuba ate omwo mwe muli amaanyi agenda otusitula katujje ku ddaala kuteeka ku ddaala eddala. The part of the embassy is going to help us to instill the discipline in us. It will help us to focus. It will help us to know the purpose. It will help us to know what we are supposed to do when. But it is the part of the Trinity that is divine that will lift us from one level to another. Mukama for Yesu yebazo. Whichever place the embassy is situated, that place takes over the full image of that entity it represents. The image meaning, waliwo wemba ngenda ku mulimu, nina emu ku nsi mu East Africa inawo consulate yayo, embassy yayo, wempira bunaku nga ngenda ku mulimu. Naye katono nnyo. Tekawa maanyi. Yaffe sigituwako simanyi bwe yenkana, naye tekawa maanyi. Subulwenka tunulako, nze nsingi manyi nene neiba waffe. Naye ndoozamu ne ngamba kati abayitawo ne bagiraba bwefaanana ekibajja mu bwongo baleka balowooza ensi eyo terina makulu. How can that be the embassy? It is actually someone's house, but a very small house, but there's a flag of that country. So it gives people an image of how your country is. When we are in Uganda, the embassy of the United States of America etiibwa omuntu yenna. Nakulira mu kifo nga part of it endyeri ndi wakati part endala eri kubanga emu eri waggulu wa America jeri ensambya endala eri mu Australia kumpi ne Coffee Marketing Board. Mukama yebazo. So nga ndi wakati awo naye weeri watiibwa nti tokkirizibwa na kujjayo simu yo kuba kifaananyi ng'ogituuseeko. Tosobola. Naye tuzirina wano tewaliwo na mukuumi. Ne bw'oba oyagala weekubya self terina omu agambako. It is so the impression it gives kikulaga how serious that country is. Nti otuuka wali embassy ya US mu Uganda nga waliwo wanotonyerawo sigala ne bakusanga n'okuyitawo obuyisa oba otambula botoliraanye gate omusajja nakubuuza oyagala ki nosemberayo bakeeping a distance waliwo space totalina kusukka wakati wa perimeter naawe atambula eva wabeerawo abakutte mundu nga bagikuuma n'ekizimbe kyennyini tosaana kiraba kuba ekikomera kiwanvu kinene kigyetooloola eri yonna yonna kati golaabula kikomera na gate n'abasirikale ekizimbe tomanyi na bwe kifaanana until you have access. This is giving an image of that country. Mukama yebazo. Awo Mwoyo Mutukuvu n'angamba nti buli kintu kye munaakolanga, if you are going to be an embassy that represents the Trinity directly, kigenda kubanga kiwa ababalaba image of what God is. Abataafuna mukisa kulaba ku Kristo ng'ali ku nsi kuno, they are having a chance to see Christ through the people he's using. So if God is going to plant an embassy directly here and people will look at it ne balaba obunene bwa Katonda, then tugwanidde okweyisa n'okukola ebintu ebijjayo Katonda waffe omutuufu kikyali nga bwe batutunulako balaba okwagala. Mukama ffe yebazibwe nga bwe batutunulako
bakiraba nti ddala baatugamba Yesu bwe yali ku nsi kuno yali kwagala. Ddala Yesu kwagala. Nga bwe bagamba nti anti kuba wano Bayibuli etugambye, and these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils, and they shall speak the tongues. Kati abantu bagamba Yesu yagobanga emizimu. Nga bwe bakulabako omuweereza bagamba kituufu ddala Yesu akola ebyamagero. Kituufu ddala ebyennimi bituufu. Nga obwa Katonda obusatu butudde mu ggwe, ng'amaanyi ga Mukama gakolera mu ggwe, ng'omuntu akutunulako alaba ekifaananyi kya Katonda ekituufu. Mukama Yesu yeebazibwe. Katonda ye Omwoyo Omutukuvu bw'ajja, Kristo bw'ajja n'atuula mu ggwe, ayolesebwa okuyita mu ggwe, okuyita mu by'okola ne by'oyogera. Mukama Yesu yeebazibwe. Lwakuba nti ajjayo nnyo kiki ekiri munda mu ffe n'embala eri munda mu ffe. Bw'ajja n'atuula mu ffe aportrayinga what we are. So tulina okwejjamu embala embi ereme kulabika. Tulabyeko abaweereza ba Mukama bakozeseza naye ng'aliwo embala embi ekyabalimu. As time goes by embala embi neevaayo neeyonoona enjiri. Mukama Yesu yeebazibwe. Mwoyo Omutukuvu kigambo ojja ne kituula mu ggwe, kifuuka ggwe. Kyova abamaliza bagamba Yesu wa gundi akola. Mukama Yesu yeebazibwe. Kuba ku ggwe kwe balabira Yesu. Kaakati ggwe bakutunula bwe bati bw'okola ensobi kyova abamu bagwa. Olw'okubanga omusumba agudde nabo ne babivaamu. Olw'okuba omusumba anywedde omwenge naye n'atandika okugunywa. Kubanga Yesu yajja n'atuula mu ggwe. Kati to them you are the image of Christ. They don't see Christ but they see you. Mukama Yesu yeebazibwe. Ambasada wa Uganda bwe bamuyita ku mukolo n'akola ebiswaza aba teyeeswazizza, aba aswazizza Uganda. Mukama bawe ekisa, and this makes sense to you. But this is how big God is trusting us. This is how big God is trusting us. He's trusting us to the level that He wants us to represent His image. Mukama yeebazibwe. So tulina okweteeka musa eryokuba nti embala ennungi mu ffe yeerabisibwa. Ebibi mu ffe bwe tubijjamu, Kristo bw'anajja mu ffe, ffe ne tufuuka ekigambo, meaning what is inside of us is going to be portrayed to people. Tugenda kudda mu light. Essaawa eno weetuli tulina emize gyaffe byonna gye tulina emirungi n'emibi, naye tetuli mu light. But when He comes in you, you become the light of the world. So people will see you. And when people see you, what are they going to see? That is Christ. Bw'oba mubbi bajja kulaba obubbi obukulimu, and you will portray Christ like that. Abantu bagaana okulokoka nga bagamba baatugamba babbi, abalokole babbi. Why? Because azze n'atuula mu ggwe, kati ekigambo ne kifuuka ggwe, ne kijjayo ebiri mu ggwe ne kibiteeka mu ttaala, abantu ne babiraba ne balaba obubbi, ne bagaana okulokoka. Tukitegeera? When Christ comes in you, He's going to manifest what is in you. So leka ekiri mu ffe kibeere kirungi. Nti bwe tunadda mu ttaala and we become the light of the world and people look at us, we are going to portray the image of Christ, because we are going to be ambassadors of Christ directly, not just Christ. We are going to be ambassadors of the Trinity. He did not tell me the Holy Spirit embassy. No, He said Trinity embassy. The fullness of God. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So if the Word is in us, that is Jesus. And if the working power of God is in us, that is the Holy Spirit. That is the one that does miracles. Katonda yeebazibwe. Tagenda tuwa buwi kigambo kubuulira abantu bagambe ekkanisa eyo balina ekigambo naye omulwadde bw'ayingiramu avaayo n'obulwadde bwe. No. The word will be in us. The word is going to be in us. And the Spirit, the working power of God that
makes the lame walk is going to be in us. And we are representing both Christ, the Word, we are representing the Holy Spirit who makes people speak in tongues. And on top of that, the Father, the glory, the unseen, never seen before. This is where it comes out. Omulembe gwaffe bye gubadde tegunnaba kulabako. Because the Father is going to sit in us. Gugenda kubiraba. And people will say, tulabye abalokole naye kino tubadde tetunaba kukiraba. Why? Because the Father, who no eye has seen before, is going to come and sit in us. And we are going to be the embassy of the Trinity. Mukama waffe yeebazibwe. Why am I saying this to us? I want us to understand that we are in a very, very sophisticated position. We are in a position where we need to humble ourselves to the maximum. We are in a position where we need to make sure kasitala ite kukubako bwetiwe pa abantu tebagenda kudduka Yesu, bagenda kweyongera kujja gyali, because agenda kujjayo ekiri munda mugwe kirabike. You become the light of the world. People will come running to you. When you put on lights here, ebiwuka ebiri eri ebweru bigenda kudduka nga biyingira munda. Kyebinaasangamu kye kigenda okubireetera to stay or to go back. Bwe bituuka wano nga waliwo sukaali, kubanga byagala nnyo sukaali tebijja vaawo. Bwe bituuka muno nga temperature gye byetaaga si erimu, bijja kuddayo. So what are you going to attract as an ambassador? What are you going to attract? May God give us the grace, because the light is not far away from us. The light is about to shine on us. We are going to call the Holy Spirit until we see a sign that the Holy Spirit is here. We are going to call the Holy Spirit. See, what God told us is this. He's keeping us here for a meantime. And anytime He's going to let us out. He's waiting for what He knows that He's waiting for. But as we are still in this place, we are going to call on the Holy Spirit until we see a sign that the Holy Spirit is here. He says that when you knock, the door shall be opened unto you. And when you seek Him, you will see Him. We cannot seek God in vain. We are going to see Him. We are going to call on the Holy Spirit until we see a sign that is here. That is when He will let us out there. And when you go out there, people will see that these are ambassadors of the Trinity. When they look at you, they see Christ. Even the youngest of us will be able to chase away demons and they will flee. Not because we are special people, but because we are representing a kingdom of the Most High. And the Spirit is in us, the Word is in us, and the Father is in us. Not with us, but in us. Because we are going to be the Word. We are going to be the Spirit to those people. We are going to be those people, we are going to be God to them. Moses was God to those people. And when they looked at him, they saw God. They needed not to see God no more. God did not appear to them. God appeared to Moses. And when these people came out, when they looked at Moses, Moses was God to them. Moses did not become God. No, but God became Moses. Because when Moses becomes God, but God came and became Moses. Because he came in him, Nayaka. Moses is Yayaka. It is only Jesus Yayaka. But all these other people, it is God in them Yayaka. Bwe Yayaka ne basobola batunulako. Olwokubanga amaaso gaabwe ga mubiri, basigala balaba omuntu akola ebintu ebyewuunyisa. Naye nga ye munda mu yakimanyi, sinze. Not me. Wabula agamaanyi agali munze ge gafuga. This is what God is going to do. When He says it is a Trinity embassy. Are we in a position where we are ready for an embassy to be established? Are we ready? It is not small as we think. It is not small as it appears. Trinity embassy. Okay. This is the embassy we are going. God wants to plant. He wants to plant something. An embassy is protected. Ngenda koma na kunamba 3. All these things I've written down, there are so many. I'm going to write books that nebaganda bafabali Uganda nabo bajja kufuna obudde bakole ki
basome ebitabo bino babitegeere ne bwe ndibo bolyawo nga eddoboozi lino sikyalina eryogera ebitabo ebyo bijja beerawo omulala alikinnyonnyola omulala nti ne bwe mba sigenze Uganda nga gwe ogenze Uganda oba ngono yagenze Uganda oba oli yagenze Uganda ng'asobola okujja n'ekitabo kino n'atula n'annyonnyola abali e Uganda nti bannange kiri bwekiti ne bwekiti ne bwekiti ne bwekiti gwe guno omulimu gwaffe gufaanana bwe guti ne bwe guti. That's why all these things have to be documented. Mukama ffe Yesu yeebazibwe. Because let me tell you, here where we are, when God is done with doing, the work is going to do muhole no mwetuli, and we move out, we are going to sprout, and the news will sprout, and what will come out of that, only the Holy Spirit knows. And we are going to go, and the word will go, and the Spirit will move. Jana tuteka, jana tukasuka, jana tulandiza je tugenda okola omulimu paka bwe banagamba nti oyo amaze emirimu gye. Mukama ffe yeebazibwe. Number 3, an embassy is protected by security given by the state or entity it represents. Gega amafuta getugendamu. Tugenda mu mafuta agataliimu kweraliikirira. Ani anaatukuuma? We are not going to do our own work. We are not scared. I am not scared. Recently, I got a dream from somewhere. You have a dream and saying, I'm going to be deported from this country. If it is for this reason, I welcome it in the name of God. I got it a few days ago. I don't know, like 3 days ago. For that reason, here, I'm okay. If it is any other reason, I'm not okay. I want to stay here. If it is that reason, I'm okay. If that is what it calls for, because I will not keep quiet. Because if I keep quiet, there is that time when I'm going to go before the Lord and He will ask me, you had to do A, B, C, D. Why didn't you do it? Because I feared tribulation by Sheikh so and so. Didn't I tell you that even when they take you before their councils, the Holy Spirit will give you what to say? Didn't I say it? What else will I say? No, I will not keep quiet. Embassy ya Uganda. Security ejiriko si ya UAE. No. Ya UPDF. It is the UPDF, the SFC, PGB and whatsoever responsible to protect the embassy. You cannot represent the Most High God and be shaken by anybody. Anybody. Nobody. God is granting us security. He's granting us protection on our bodies, on our children, on our property, on our finances, on our houses, on everything that we own. If we are ambassadors of the Trinity will guide us. Eryejeddene eriri ku lwaffe ligenda kujja libeerewo ku lwaffe. Bw'atakuuma ffe anaakuuma ani? Ng'ate ffe abamukiikiridde. If you miss out on this opportunity, you're missing out on protection. Can you please be part of this? Because if you miss out on this great opportunity, you're missing out on the protection. Who will protect you? Because he says, abakumi baffe ne bwe bakuuma nga takuumye bakumira bwerere katugenda pangisa SFC kukuume. What else do we want? Praise the name of the Lord. Amen. This is who we are. We are chosen. You are not sitting mukatebe ako by mistake. You are chosen. You are chosen. It's not a mistake that you are here. I'm saying this. You are chosen. Your security is on standby. This is what we need. We need to accomplish the mission of us being under this roof of this hall. The mission here, we are going to call on the Holy Spirit until we see a sign that the Spirit is here. After that, He's going to open that door and we shall move out. And what will happen outside that door will be out of our hands.
out of my hands, it will be the Holy Spirit. You will see things. You will do things now tugambe. Yes. Ningi kitufu. It is you in physical, but there is a light that has shone in you. There is a light in you. Mukama face yours. When you assassinate the ambassador of Uganda in UAE, we don't look at the family of that person first. No. You have made an attack on Uganda as a country. Before they say, Anya setata wabana, no. They don't look at that. The church. Let me tell you, omusumba afa notuka ne batuka ku lumbe ng'abaana be maama we okwogera ayogeranga by the way ng'abantu abadominatinze omukolo nze nali musiraamu oyo yeyambulira enjiri nze nali nnyo omwenge oyo yeyambulira enjiri ffe tuli kanisa evudde egindi ffe mwe mutulaba oyo gwe mulaba yajja n'atulira enjiri ne twenenya ffe mwe mulaba kakati nga bigonoga ne maama we abadde alina kyayagala okwogera maama bambi naye najja nayogera banange naye ng'abantu ekibalimu ekitudde mu bwongo bwabwe oyo abadde paasita waffe bulijjo oliwa ekitegeera kati ng'ojja ogamba bannange nze gwe mulaba Apostle Grace nze maama we, then what? He is not your son anymore. He's an ambassador of the Trinity. Akukwatako aba akutte ku Katonda kennyini. Bino ebyabantu bijja luvannyuma nti twasoma naye oyo tumumanyi. They will know you no more. Bibakumanyiko bibakumanyako emyaka emeka emabega, they will know it no more. No one will talk about it even. Bajja kufinyanga kugamba ng'ayogera gwe bakwata ku mwasirika omusajja ayogere. Otugamba biki? Nga Katonda amaze okwakamufu. And I'm telling you this. The Spirit of God is on standby. But He works in His perfect timing. Let us stay still. We are going to see the goodness of God. He's on standby. Anytime, He will be here. Yes, He's here. But I'm talking about the measure. The measure of the Spirit I'm talking about is not the one we are used to. There is a line we are going to cross that we've not crossed before since salvation. I have prayed in the Spirit, but I feel there is something better I'm going to tap into. Even this thing of someone comes by and keeps wondering, do we really have churches in Dubai? Mm-hmm. There is nothing like that. We're going to church. Yes, there will be no more saying in Dubai nebasaba ngoja tukabutu square port nayogera n'erinnya ly'omu na Uganda erinnya lya church ngamba gitawani. That is where we are going. Mukama favors. No, that is where we are going, and the church will have an address that everybody knows. They will know your name if you are an ambassador. Ambassador teyetaga kweyogerera. We are going on that part njikondeko katono. Ambassador eri siyale leka ndio katono. Ku motoka mwatambulira kubeerako flag. Teyetaga kweyanjula. Even when you park it there is a dignitary with a Uganda flag. There is a crested crane. Which one is that? Oyo yani, you don't need to introduce yourself. You are an ambassador of the Trinity. They will just say your name at the airport. You tujja genda yola tukomye wano protection. The Trinity embassy is very wide. He told me the part of the Trinity. Can you please hold on? Can you people first understand the embassy part? Can you tell these people? At that time when I printed notes with I am an ambassador of the Trinity. You remember that sticker? Nenjiteka mu group. Some people, like 3 people, used it on their profile pictures. I'm sure they didn't know. I printed it because I knew you will need it sometime. Because me, I know I am an ambassador of the Trinity. Nekola mu omulimu, buli omu yekole mu omulimu.
because that time is going to come. Tetwandyagadde omwoyo omutukuvu bw'alika akke ku mitwe gy'abantu gobeera omu ku abo ababuuza simanya batamidde. No, don't be part of them. We are in the upper room right now, and the upper room is in this Islamic country called Dubai. Anytime God is going to visit Dubai, anytime, be part of it. Mukama face yebazibwe. I'm saying these words singanze naye olwa Katonda ali kunze. I have no guarantee on the Holy Spirit coming here, but the Lord tells me the Holy Spirit is on standby. How many times have we even had the Lord is coming to Dubai? The Lord is coming to Dubai. The Lord is coming to Dubai. But this is the time. This is the upper room. I'm saying we are going to call the Holy Spirit until we see a sign that the Spirit is here. We shall not stop until we see a sign that the Spirit is here. And after that point, we shall not have to introduce ourselves. Not in any office. How are you going to register this? How are you? All the house. We shall not have to answer anything like, how are you going to do this? You reach there and people will see the light. They will see the flag on your car and they will be like, oh, these are the children of God. Mukama feesu yebazi. Baganda bafa abali e Uganda. Katonda bwabanga yasaze otandikira wano essaawa yonna ajja. Bwaba yatandikidde wano essaawa yonna ajja, because he said mu graduation speak yagamba, go you into all the world, including Uganda, including Dubai, including UK, including Nigeria, including Tanzania, including everywhere. Go you into all the world, including Saudi Arabia, oh my God, including Iraq and Iran, into all the world. So here is his, Uganda is his, Congo is his, everywhere is his. Wait a minute. Do you know how God is even so wonderful? Public holidays, Sunday. Exactly, Yeah. exactly. Saturday and Sunday is the weekend. That is how the Holy Spirit is visiting Dubai. So Sunday had been left out recently. Yeah, like it was never a a weekend. It is officially a weekend now. Wow. where so Wow. many people used to be off on Friday, Yes. so many of them are going to be off on On Sunday. Sunday, so they can come to church. Wow. What more visitation of the Holy Spirit do we need? He has a banquet in Dubai and he's choosing us. I'm not doubting on the fact that he has chosen us. No. Feel free to doubt the fact that he has chosen us. But I'm not doubting this because he has told me this. Listen, I'm at the level where even if you bring an angel to explain to me that it is impossible, I will not believe the angel. Even if someone comes and says, Yenze Yesu Kristo akutonda nzizo kugamba nti no sigenda kujja Dubai era sinagwe ngenda kozesa era tebiriyo. Oyo yazze mu kifaananyi kya Yesu Kristo mugobamu emizimu egirimu n'aterera mu line nadda mu kifaananyi ekituufu. Because he has told me. Then who are you? I will not believe even angels if they come and told me this. I will not. I'm saying this. I will not believe them. Because he has told me. And I know the one who has told me, he's able and is going to fulfill. We are going to experience a wave of the Holy Spirit here that we have never seen before. And we shall go and spread it out there. And there is going to be an impact out there. A lot of things are going to be done in people's lives. Mu bulamu obw'omubiri n'obw'omwoyo. Mukama ffe Yesu yebazibwa. Ebigenda okukolebwa bigenda kukolebwa mu bulamu obw'omubiri n'obw'omwoyo. Mukama ffe Yesu yebazibwa. So today we've learned about the three first points about the embassy. And when we come next time, tujja tandikira awo. Omwoyo Mutukuvu yongere tugaziyiriza. But what do we want to do? We are going to call on the Holy Spirit. Every day that we come here, we are going to call on the Holy Spirit until we see a sign that the Spirit is here.
we are not going to stop. Because that is the Trinity part. Before anything else happens, the power of God is what we want. I'm not saying we don't have the Holy Spirit. No, we have the Holy Spirit. But there is something else God promised. He promised us that we are going to be ambassadors of the Trinity. So there is a certain measure that we have to tap into. Until we tap into it, we are not ready. What a beautiful name. Mukama face wewe. Nothing compares to this. What a beautiful